Okuva baka Muhammad Sege ne Anisonya bakwatibwa. Abantu ddaba wange mu bitundu nje bali bakiikirira bazibe mu lugunyo obutafuna buweereza eri abantu be balunda. Ate bala kiikirwa mbaka Muhammad Sege nyembera yeyongedde okusajjuka. Ovaro okuggalawo eddwaliro ly'omubaka sabbiiti ewedde eri akawempe North Care Center. Olwaliro tuubyeko olw'ekigere mu kawempe okulaba embeera y'abatuuze oluvannyuma lw'eddwaliro okuggalwa. Wabula nga bano embeera y'ebyobulamu bagyasimula bugolo. Bola wamu kwa guwa boda boda wako ya mchitu nduchino waga amante duwe na liba ya ambi dedara. Nga na wafu nubwenye wabadu ya badu sayo. Nga wafu nubuja anja wimba girao. Baniraba gamate songa zaba kulembezo kweira abantu zisanye kusiba mbya bufuzi wabula nti bebuzibweko butewe bachikola. Kasa James Mubiru achiki ya rubaga. Na yakule medema wakune mbeza wala waga amanti gominte teke dokta waka bano basa uro kuweleza abantu babwe. Den saba nyu president wa nupu nomu waka aliku opozisoni nti mwali badde dwaliriru nga muwadde yesente okubawa nti nomulaga abantu ekintu ekyenja ulo nti federal opposition ifo abanuku eddwaliro lino tulisutudde omuyambi wa maka segirinyi langa yomu kwa badde baddukanye dwayo no Alex Rusa Luwembo agamba nti kibasaba yomu baka segirinyi okumukeza yomu kakaluka koti nga wadabere bweru embeera yanditereera onera agamba nti bafuna vujizo kiyamba kuba bayambye ekika kino batera kukikola kaseera buseera ekitubba ekitabayamba. Mumbere nubarumanja gido mkulembeze guwa mamuni government ukulala nga wakulimza wabaso date wa urabantu webe ya gariko. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.